era ebintu byosinga okwagala mbimanyi music era nga nyimiridde nga nebibaigo bangi emabega wange musumba ekankupakasa endongo egenda kuvuga neyoma okulwana n'okukolagana wamu n'akakiiko okulaba nga tuzzaawo ebintu byetwafiirwa wasookera ddala mu ssomero lya knowledge center high school musumba ingeekyo ngenda kukola n'essomero likomewo mu kifo kino neyoma okuba nti buli kimu kyosinga okwagala pasita sigenda kudisappointinga naye nkusaba onsonyiwe oleke tuddewo tufuuke ekizibu eri eggwanga uganda n'emitwalo. Haleluya.